bino ebintu bajja kubimala bijja kugwa bo bajja kutuulanga famire bamale ebintu byabwe ekyo kyo nkisuubira nti kijja kukola ki kijja kubeerawo kati nze kyasinze okunzijayo yenjogera kayi gye yayogeddemu nga ye ali kugundi ku vidiyo ku bantu boogamba nti oyagala nnyo obalaata kwegamba nga abalaata mu njogera gye yayogeddemu n'okutuuka okugamba nti batuwe postmortem akantu ako kanyiziza nnyo kanyiziza nnyo bishop yali ayagala nnyo sister wange era yafiira mu mukwano nga bali mu mukwano omungi ennyo era sister wange yakola ekisoboka n'ekitasoboka okulaba nga ajjanjaba ba okujjako abantu okuvaayo oli n'agamba ha baba bano bali kabalinga tubatandikire wano tubatandikire wano yengeri yokka gy'olaba omuntu ebigendererwa bye we bibeera era nze nga nsuubira nkisuubira era abantu bangi bakisuubira nti obaolyawo tujja kumanyaani yawadde kaye ssente ekyo kyo kiyinza okuvaayo tayinza kubanga yayogedde bye yayogedde nga tewaliwo amuguzi Liku mkutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukubwa tenga otulaba, otugoberera, kubilizo subscribing, sharing, sakono kuminso mkutu kwa Uganda Byogere. Tuga mantuina imo buli mbele kwa analisi siga tila kunso wakubo muli ansonga, sakono kuwe mboze saliza avulijo, nzika kalamu de ansa. Tulaba sakono watugoberera, tuli wamone Club 71, sangiba saliza evu sika, nyongiru kubwa tenga zijukiza mwena mwena betage mirimu, badi jengo solo kwa ngabulina chingu mkutavulo mbali. Waliwe mlimu ogwetaga ku Club 71 wao kamalo kusomera wane namba osolo kubate ngo nyigako wano wonyigako ne bakutwana okola interview mlimu nobirango ogufunye plus 44772364 8286 plus 44772364 8286 jeje mirimu je oba jose okwate ngo kubya ko ku DJ Kezo ni awo naso kwate nga kwatagana nawe noge na okunofuno omulimu Valentine waliwo Rebecca Jingo waliwo Andre Mwanje ne bamita yanga di bamita yanga di I think ya bagira kwiramba ku bomba side zao so abantu ezilo wao baba bantu begayaza chiwenda mweteketi kumbali side nago gena kwate nga gudamo kutonjerawo now tulina aj amilika komo of course asangiba side ze kabulengwa okule na luvule kuito kubatenga gwatanzwe bizibwe byenjaulo solo genda na kulombele dua number one once was queen awe itawa so kubate mkubira ka amilika komo naso kubate nga kutasa mu bizibwe byenjaulo kitugenda ko is a serious note now stolen tools tujigobera kati okudamo jira bakundi guno gwa kusatu Tuasoka netufuna omuntu ya tubulire ebintu yali kayo wisdom kubiche yali bigena wansa mu makaga Bishop Steven Senfuma wa Inamani wa UCC kasubi yao then netufuna abana ba pastor baba bana ba Bishop Senfuma nakulwa badirwa jonga naba complaining akuchinche chimwe chebyapa ne bla bla ne bintu obutabigabana chenkanyi nentale zi wakati yao Na olero tuina muganda wa mchala wa Bishop Steven Senfuma omwami ono ali awangalia side zebu za America yo yantukiride koko na nkubirako era mukunkubirako ne mugamba nti if obosobola osobola tusobola kwatagana ne tufuna side of a story kuchicho manyi na kuwanga ngamba nti muto ono pastor favor Senfuma imutowe so aina bingi byamanyi era byebashe yalinga byenjagalo kuwa neno tuyiteite muko but tali simusanyu funeka ye wisdom kuchia soko kuogerwa ne biya yogera ako kabuntu kaba nerangwe twaganti neno story tugena kuwa tatua buli muntu side obo mwaganya gonaso kwatenga tufuna side of a story nate tutadde mu chekubira no lwensonge eyo goberere mbo zeno Kakalaamu wasuza otya kansupentu wasuza bulungi okudde ekimanya Uganda bwakeddedde mwatandise dda okukakalabya nsobodde okuwuliriza voice note zo ngolokoseemukko wano ewaffe essaawa kati ziweze mwenda ngolokoseemukko ne nziwuliriza naye bw'oŋŋambye nti obadde oyagala nsamalayizinge ne nsalawo ne ngolokoka kubanga mbuuziza amannya bampitalawo beenu
era nga nsinzira mu USA mu state ya Minnesota mu Twin State olw'ebibuga county government bidongo St. Paul and Minneapolis nga gye nsinzira gye nkakalabiza emirimu gyange Pastor Favor Senfuma abeera sister wange muto wange era Bishop Senfuma yali Mukodomi wange sijja kugamba nti oba nali nti I was the closest to Pastor Senfuma ng'omukomu edda sijja kugamba bwentyo naye nga once in a while nga twabeeranga tuwuliziganya ku simu ne twogeramuko naye nga sibeera awo nti oba nti nja mukubira buli lunaku oba akukola ki naye nga twanyumyangamuko ku simu era we yagenda okuviira mu bulamu bw'ensi eno okuwummula kama musaasira awummule mirembe yali akava wano okunkyalirako wano yajja wano mu Minnesota era nankyalira nemala naye ennaku zaali ssatu ku nnya era twanyumya ebintu bingi nga bw'omanyi Abakodomi bwe babeera oli yawasa bwe mubeera e Uganda nti omuntu ajja oba omukolo wo bwakukyalira musala enkoko okulabo kwegamba twanyumya ebintu bingi nnyo ne tunyumya kwegamba ne tufuna ne very cross relationship kwegamba ne tweyongera okubeera nti kwegamba ne tweyongera okumanyigana okumanyigana era twayogera ebintu bingi ng'abantu abakulu naye nga si bintu bye twayogera nti bye twandibadde nti oba nali nsuubira nti oba ngenda kubeera nga mbyogerako essaawa eno kunyumya bunyumya ng'abantu abanyumya ki abanyumya emboozi naye bwe nawulidde oba bwe nalabye evidiyo ya Kaye Wisdom gye mwakoze era bwe nagirabye bwe nti olwagivuddeko ne nkukubirirawo essimu naye ng'ekyankubisizza essimu kaŋŋambe nti oba bwabadde obujoozi bwa Kaye bw'ogamba nti olwanirira omugenzi gwe wali oyagala ennyo ate kiba kikulu nnyo n'olisipekiting abantu oluusi naye be yali ayagala ennyo Bishop yali ayagala nnyo sister wange era yafiira mu mukwano nga bali mu mukwano omungi ennyo era sister wange yakola ekisoboka n'ekitasoboka okulaba nga ajjanjaba bba ebyo twabyogeddeko ko ku simu era nenkuwa ebyokulabirako era n'omanya ebyaliwo era nenkubuuza gwe kennyini nnyini nti oba kubanga Bishop ebbanga lye yamala mu ddwaliro kati obanga oli ku sitoola eyo ebyo byonna obikola ki obimanyi kati nze kyasinze okunzijayo yenjogera Kaye gye yayogeddemu nga ye ali kugundi ku vidiyo ku bantu b'ogamba nti oyagala nnyo obalaata kwegamba nga abalaata mu njogera gye yayogeddemu n'okutuuka okugamba nti batuwe postmortem akantu ako kanyiziza nnyo nze nganze kubanga nalabye nga gyalaga ku menya mitima gy'abantu kusattulula kinkoze bulungi olwaliro ndabye evidiyo y'omwana gye wakoze tujja kunsonyiwa kakalaamu oba n'ebintu olusi bana abataddeyo banansonyiwa nandibadde nga sikola sibiyingiramu naye ebintu bino kugamba nakiyingiddemu kuba nze nalabye nti almost Kaye Wisdom teyalumbye sisita wange yekka yalumbye ne famire yaffe yagirumbye ku bintu bye yayogedde kubanga yagambye n'agamba abo abantu be balonda abo abakazi be bagenda balonda naye nga kwegamba abatalina gye bava naye nga sisita wange alina gy'ava alina famire she's well educated alina abantu era nga bwe nakunyonyodde nti ffe tetwezinga ewaffe ku buko nti omuntu ogenda kutulaba nti tuli ku buko
tuwetuwa kulirevi yote tubikola kiki tubikola mchala wafumbirwa umumuleka na agenda na afumbu so siku genda kusumbu wabantu na kupasabilisa summarizing oba kyenyinza okugamba nti summarizing nandibadde nsaba kayo wisdom obo lyao n'okwetonda yandyetonze nagala bannange video yo nagikoze naye olwabi nebyayitidde ebimu mukole eki mu nsonyiwe kubanga twalabye omuwala yavuddeyo yayogedde ng'omuntu omukulu era ebyo ebintu oluusi tebikola kitebibulamu ffe abantu abamu ebyo manya ebintu oluusi bye bakaayanira bebyo bye bakola ki sijja kugamba nti tubimanyi oba tukola ki naye mu njogera y'omuwala siina kintu kye nnawuliddemu kiri awo nti bangobye wano batugobye wano kino kiikino kino kiikino kwegamba saawuliddemu kintu kizito saawuliddemu kintu kizito kubanga n'enjogera gyeyogedde ng'olaba nti buli muntu alina wakola ki waali at least alina waali at least KAKALAAMU siri mwogezi siri mwogezi ngezaako okulaba nti nsobola oba okukuwa ekintu kyosobola oba olyawo okwogerako naye nze kino nga njagala okusamalayizinga nti bino ebintu bajja kubimala bijja kuggwa bo bajja kutuula nga famire bamale ebintu byabwe ekyo kyo nkisuubira nti kijja kukola ki kijja kubeerawo kijja kubeerawo naye mu butuufu evidiyo yakayi yabadde mbi nnyo ekyo simanyi nabwe nnyinza kukyogera simanyi nabwe nnyinza kukolaki nandimusabye n'ataddamu kulumbagana sisita wange mu nnumbagana gye yakoze eki gye yamulumbyemu kubanga alikavalinga eyo famire ekyali mu kulikavalinga ekyali mu kulikavalinga okujjako abantu okuvayo oli n'agamba ha baba bano balikavalinga tubatandikire wano tubatandikire wano yengeri yokka gy'olaba omuntu ebigendererwa bye we bibeera era nze nga nsuubira nkisuubira era abantu bangi bakisuubira nti oba oliawo tujja kumanyaani yawadde kaye sente ekyo kyo kiyinza okuvaayo tayinza kuba nga yayogedde bye yayogedde nga tewali waamuguze kiwulya kubanga omuntu bwoba omanyi nti ok omuntu wali omumanyi bulungi ebyapa obyogerako obimanyi osobola n'okusongera abantu kubanga ebyapa tebikwekwa obeera omanyi nti oke wano ne wano ne wano era sisuubira nti ye pasita bw'aba yayogera ku byapa oba bw'aba nti era nga bwe nkunyonyodde kino buli muntu abasinga abali munda bakimanyi nti abadde agula n'atunda okiwulye sisuubira nti bwaba oba kale yabyogerako nti yali alina okukomawo kugundi era n'abagamba nti oke abantu oluusi boogera naye abadde ng'ali musajja abeera biza abeera ne byakola naye kyekyo sisuubira nti ali agenda kukomawo agambe nti kaakati bannange ku byapa bye nayogerako luli ntunzeeko bitaano oba ntunzeeko bwe biti ekyo nali kiyinza okubeerawo omuntu asobola okujja n'akavidiyo kisobola okubeerawo naye nga ebintu bye boogera tuleme kwogera bwogezi nti oba omuntu yayogera oba omuntu yakola ekyapa wekibaawo ekiri waba alina okubeerawo awantu ekyapa ekyo we baakikuba oba kwegamba omuntu oba wabeerawo engeri gy'osobola okumanya nti emmotoka yiino wano naye kaadi yaayo eri ludda wano okiwulya so tuleme kwogera bwogezi tuleme kwogera bwogezi nti oli ayogera ebyapa nsanvu ayogera ebyapa nsanvu nga omugenzi katonda atusaasire okumwogerako bishopu awumule bulungi mukama amuwe ekiwummulo ekyemirembe naye omuntu okwogera nti omugenzi ng'alinga ewe yamugamba nti anfudde n'ebyapa nsanvu twogera tubeera n'ebintu mu bulamu bw'ensi enkya ne kivaawo enkya n'ozzaawo ekirala enkya n'okikyusaamu enkya n'okola kwoke so tuleme kwonoona ate abalamu abasigaddewo twogere ebintu nga bye twogera gy'ebiri.
twogera ebintu nga bitwogera gyebiri nandibadde nsaba Kaye ebintu byayogerako yandibadde akyusaamu mu njogera gyabyogerako oba naakola okunoonyereza sister wange musumba pastor kiwulira era omuntu bw'ogenda wali ku kyaki asobola okuwa eddakiika essatu oba oli awo n'oyogera naye bw'obanga tomufunye ku ssimu naye okugenda ku omudestroying omugambe nti bano abakazi be balonda oyo omukyala alina gy'ava she's well educated so amujje mwabo balowooza be bagenda balondalonda ate njagala era akimanye nti omukyala badde baagalana nnyo ne bba right now agezaako kulikavalinga aleke kwogera bintu ebimenya families emitima oyogere ekintu abantu kibajja okwebuuzaako n'emyaka asatu okuva kati kubanga emyaka asatu okuva kati omuntu ayinza obutamanya kikyaliwo fe abaliwo kati tusobola okumanya nti ebyayogera tabimanyi naye emyaka egijja mu maaso abantu batandika okwebuuza ku bintu ebyo tiye gundi yavaayo n'ayogera bwati naye ng'ekintu omuntu kyayogera bwali bulimba wabeerawo ebintu ebibeera siriyasi nti bw'oba nga tokimanyi butuufu bwakyo oluusi okireka n'ogamba nti atuwuliramu mulimu enkaayana naye omwana we ajja kuvaayo akole ki ajja kuvaayo ayogere sijja kugamba nti omwana yayogedde bubi ku interview gye wakoze naye omwana yayogedde ng'omuntu omukulu naye nga kino kakalaamu nkiddamu nze ekyanzigyeyo ye Kaye wisdom enjogera gye yayogedde ku pasita feva Senfuma muto wange siriiwo wano sijja kugamba siriiwo wano kumwogerera era bino byenjogera nze mbyogera byange ng'omuntu nti ebintu by'oba omanyi ku bulamu bw'abantu ababeera abafamireyo ebitonotono so sijja kugamba nti nina ekintu kyengalantingako ebintu byonna byenjogerako njogera ku bintu ebyo oba oli awo byenayogerako ko ne mukodomi wange ng'abantu byenandibadde sisuubira nti twandibadde essaawa eno tuddamu okubikolaki okubyogerako kakalaamu kansuubire nti onaabeerako byolonda mu meseji eno naye kankwagaliza olunaku olulungi ate tujja kweyongera kale byebyo tukyagenda mu maaso tukyagezaako kukwata tubigoberera kulwakutona ensi yange Uganda atakumira mpeera bankuumire